bw'ogatunuulira essaawa eno mwe lwaki temukwatagana ne bakulembeze baneeno ne mubanga mwena mulwanidde ekintu kimu kintu ki kya copyright kyetulwanira kinene nnyo ebyo ebintu byetaaga ba paliyamenti bwebaba balwanirira ebintu ebyo siife bayimbi era bayimbi nsaba obuvunaanyizibwa tubweggyeko tubukwase abali mu paliyamenti ekiringi tulinayo bannaffe ba Dr. Hildaman tubawe trust tutuule emabega tulinde oyagala omusindika ate nga naye woogenda kati yanoyo naakola tuvyo kati tudde ku mukwano gwa maama wa mukwano gwa radio gwa mu bantu radio kuva yafa amchekingako amubeererawo ne ennaku ezobaddewo abamutiisatiisa nga inova kutaka eno nti radio aleka ataliguze mu butuufu bwalyo so how are we going to help her ebyo si bintu byakunyumya ku TV naye njogera naye we are around watching bigabikwasagan we are around and watching Should we even talk about the baby mama? Ekirungi yogera ne munnamateeka. Ani munnamateeka? Nze kennyini. Kati munnange, ekyobumanyi yogera ne munnamateeka. We are watching. Naye mami nkommunikatinga naye. Is the baby welcome on this show? Ekyobumanya, kyo bagiyita ebiseera ebyo. Ate pa naye mu episode ezo mwali asokujja n'agiza nnya live oba n'asigala nga wabadde mu butambi mufunza abeerewo oba abaddewo oba tabaddewo sho yanga munaana Talking about music, bayimbi bangi bokoze nabo tulina remix gyoze ne Fefe Bosi, Eyo, who came up with the idea? Era bino bintu byatu vibinga ne ffenna wamu twali mu vibe omanye tulina night yaffe ku every monday ku chop life monday tubeera tuvibinga kati mu vibe ezo waliwo gwowulira nga gwokya omuziki noga guni tugere mu studio idea gye yava so you don't toliko bano bantu nti mmala kulonda muntu onaasaanidde toliko kukusosola because mu abayimbi ate amala gakola na everyone gagamba Umanyi music yono mulaba. Era nze buli mimbi muzamu amanyi gwe manya buli kyoyimba flavor. Omuntu atuka time nga flavor ye agaji mixing emu ewantu. Omuyimbi omu ya video n'agamba yegwa muyimbi gwe yegomba okukola naye that's irony entirely. Bw'omuyimbira bulungi everything that you do she feels happy. Era asaba okukolako naawe. Era ntali muyimbi mulungi. Nyenno. Nange bwe nandiyagadde okukolako naye so why not ngojeko ewali omulala gwandigambye nti ono nsobola okukola naye gwe weegomba okukolako naye is there anyone that you admire bangi mulimu bakabako era nali ngozeeko naye so bayimbi bangi nnyo nkola nnyo ne gravity era njagala nnyo okukola naye babituusi banyimbira bulungi era mbeera nnyo ku muziki waabwe fifa mayiga ebintu byabinkubira bulungi abayimbi banyimbira nno bulungi spice diana shiba ye tulina alubamu namba tujja kubasunangako obusimu etu watwagalidde muziki mungi nze njanyokola na buli muntu ono abawala banyimbira obulungi gataleyani kando n'abavubuka bennyini waliwo abukitaruzi waliwo ba oluno omwana liyamu boyisi bangi nnyo abanaawe nabaata abansabulira obulungi nayo ne big sky soja otunye music industry at the moment ogiraba wa olaba erina wetuuse oba eddirira music industry music edduka emisinde era abayimbi mwebale nnyo mwongeremu maanyi industry edduka emisinde gwe manyi gatusinga naba nigeria tubasinga kati byonna gwe yenda fuya gwamanyi batusinga kimpozi ati mwe muli mu media batusinga kyaba nigeria gudu atya gayimba kyakasinga gundeeza kaba nigeria
kayimba jaka banajira akasinga bilibili kati kyo bumanya music omomo muulira muri hayi omu umuuliza muri wakakam ebimu mu byagaza kinyumo ebimu byagala kuwalali kati gwe gankubulire music ali gomezingo kubale eyo mu mabala vibe Beti ananda batia nga sija kala kaji mbako. Mbele nga atali kumutindo. Nga te siri mwebio wachiri nsika la kumutindo kwa wansi na inga situ ya nyebia bule. Mze sisi na mapiano. Toga mbanyi. Kati nga mbanyi lechi. Goga mbanyi. Tega kumbanyi na hee abatupene geje baga soso wazani Uganda. Tonabela kumu ndongo no kufanga ukufa wa ingide wa kuwa mapiano wa kuwa Nigeria. Ndoze sibe la hee. Mubale singa. Kwanza ati jenzi lo kuita bakupa music wange. Lenzi bala zo nanze baza mwebale. Bala jimpita yuna bakupa music wange. Ila kwa nyingi nandi pa. Mbada liko miki singa. Omia. Omia. Okay, looking on this music industry no. Tumani. Tupanga tulabange kuze. Netu batulio atene damu entalo nezifuke. Entalo zifuke. Gwe, choine ukumanya. Ne woli kulota. Beyonce tuwa ni mkazi muno, tuwa ni mwekana. Katichi, haba kula babi wake dokuta wanyo wonge nyo. Ntiwa chwa yangwa nyosanga Beyonce. Oli na gama, ndia, Saha, imba nyunga ba Michael Jackson, tuwa ni mwekana, akuli imba. Ugenda kuma, wote kedo kuma. Ila, haba badiba kwa gala, bagenda kujaguza nyo, kubatu genda kubayu wali. Suwa imbi bakira ukwe gira gira nyo? Beko ya boka. Atira badembe. Badembe kubanga. Abamu tebayimba. Kubanga era naba Nigeria bayimba kitono. Baina paledi za mazina. Nze wembe ndaba bintu abimbanda banga movie. Bida chike video masa masiri pale bakuyira mazina abala. Pale bakuyira abayine machusengo ye pale. Kati. Binyu morumu. Nangi manyo bila. Mbanda batibi, nadaya nga nchade, wantusuku alugezi, ndaba bibalaba. Ate nenji gira molusi bimba sikozechi, bimba sila bangako. Na ya ate, wenzira yonzira kunono, omobali wafu, weguli wafu wawa, no, ndi wegunu nga giteka hapa. So tebe teka, babi teke tebe sanyo pressure. Saha, you can tell, tiyono good music, yono si good music. Ensezo zira wa music, kwezi kuwe, kwe mtendeleza. Talisi chikiri after some time. Agenda kusikia. Ati wacha. Bakisi semurujia. Chechile South Africa likinu nga batu kutei kutu daga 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 daga. Chechile ya gwini nga batu kutei kutu daga daga. Kati wuna baluzi nga simbo na sigino. Za music uwe wapwe. Elogi nga baga mandia. Yali ya imanga two face. Atika diwa tacha imbe wapwe. Ewapwe baga anyo. Ano bideta, digeta. Choko pikipo deja. Kati, tusa kusangulinga, alia kaza sinoga kastaria. Mugambe ntugundi, bimuziki biyoli ya bibi. Kata jaku dae kaya ebu li, dade kubirunji. Ok, nga tunu ya muziki. Ya muziki. Eno, obo laba antiono, miyimbi mulunji, ono simi yimbi mulunji. Ogambe, tetuwe gira genya, biyo mtadia foka mune. Na ye, I don't know whether it's ono so chidam, na ye tuwalabi yike mabigao. Aba yimbi, aba nini? Omu ya wechuatu ya sabie, bebe kudu ya sabie kamidion bakole batu, baulu omulienzi kumsanja. Gamba, omu ya sabie mune friendi le machi. Le machi. Be. Keba batu. Temusu wa kuwa na batu kwa mkwano kubata. Katika kamioni na mwega hili la. Mga tutu wala wamesanja keki. Tucha ino kula chi. Okubo msajja. Mbandi yao kamioni ngalutechi. Ngalutechi. Na huyamu lukinatuwa keki. Iye. Tikono tangupi, teyangupila. Kona, tuwa nane proniza fitatu ginaantebe kunyanja. Ndiko msajja tangupila. Tangupila. Ngendo kukula page nga ndaba atute keki. Facebook. Kati mulaba bayi yoku yomba kuganye. Uliya ya galabe wala nebasa. Baba sasule. Kubango liya atawamu. Mirikwezi ya tele, mirikwezi ya tele zizi angida na nyumba ye mpia. So, mkwano kwekule yese business yu kufa.
Baina soka kwe walana. Uma zange muna mkube. Atika mkubi dati. Atika katiba yombe dati. Katibuyo mwala kako mneti nze nsinga. Because bebe kuli agamba ya kupa good life na kupa bobiwa ini katika kupe bebe kupe kamilioni. Andi. Gwechoko lori kukastoba ngomisinga nemu parking. Womisanga gamba jawe moto kanteke. Ibate ndufu. Jawe moto kanteke au. Uganye nga nkuteke mabiga. Nga ngendika nga neba. Katuji jau wike jia. Okay. So, bino yabali mbali muzanyo. Baudi saba fan. Nje manyo kubatoli inga kwenze gula. Saha, tukuwani tugalewa mwaka. Tompa nja kwewa. Kale uwe uli lani, wetupatu kuteka uwe. Wakati nje, abasingo bunji mikwano jangi. Abantu abo mikwano tiba kompiti. Katukwe bebe kulu. Okuja kodi yanga akede na agama ndi maimbi mwemwemwe te mwenswa. Kwaza zibu maimba bibye. Ni, bibu maimba bibye. Aligaye vya muno vya banne. Fina kwe tulie nganga. Na hii katuwe tulie saa weno. Fina nga wogame ndi inda suwebula mochi. Budioma wakile mune. Muno wababa waka karunji. Evi vitekele. Goma nisukari alimba duka. Si mungi. Nego uchimanyi ti wakunganya ebikuta ibaka mula musukali yoyo inzo kuseka. Otugamye tino ebya ebya people power bichaliwo federation bichaliwo today kati niko federation ye chali. Kyoba manya obani ajikuba mwaka akatuli egende gwa mu mukambola. Federation. Ati nga siwe mbyagala manja gale binga ina manyi manji. Mukwatagana. Ngage yagale binago. Tumatu gambe tisenzo jiaula bachala ibitonde bichala. Yabibozi bia bono ninawe bachala nga babala bala badaba. Nga bakubaga na bachala bube nini nebi nini. Bakubaga nina buwelele ata wazibaga na bawa ata bapia baje. Bata wanza buwelele. Dadi ba mumanyi. Badeo, kwa jazbe nde karo, liku timu. Bali mba. Nila kula nani follow bevu mokufa. Bali mba. Abo, bali mba ba mkwano. Ilati mkukiriza ni promote nga. Mkula gana angezo kufa. Kupazi mpikicha siba laba munga teba kula gana. Mbalaba nga baino kula gana. Ilaka ntualo mkisaguno. Buli wali amfu mye kumukutu nyambo vijeyo. Buli wali amfu mye kumukutu nyambo vijeyo. Abana bagenda bakula. Nenda kudamu kebelo mkutu ugumako ugujia. Kubali mfu mye kumukutu ngobile kayo mako ugujia. Nkula hili laga nyabo. Na kuluge na kumakinge ntandikwa. Yolu talo sema talo wakati wange nawe.